webalire ddala okuba nga ate mpozzi mugobera Uganda lifestyle. Sasalina si assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Webale nnyo okuba nga mugobera mu mbeera esinga okuba ennungi. Kale kakati waliwo amawulire agewuunyisa. Omusajja atutte musajja munne mu kkooti lwakulemererwa kufunisa mukyala we lubuto oluvannyuma lw'okumusasula miliyoni eziri mu ssatu. Nekitwala ebbanga ng'ono alemereddwa okutuukiriza ekyo kye bakkaanyaako eky'okufunisa mukazi we olubuto. Era ono n'amutwala mu kkooti ng'ayagala amuliyirire ssente ze zikomyewo kubanga munaye kye yasasulira takifunye era ng'anoonya bwenkanya. Bino nno biri mu nsi bannaaye muleke nyinza okuba nsese mulowooza tebiriyo biri mu nsi. Naye nga sinakubulira gye biri nawa gye bigenze maaso nakubeera njagala kugamba nti 783495479 kuba ku namba eyo obaweereza ku WhatsApp message nkutuuse kuba Trusted Mobile Cleaners abagenda okuyambako okuba nti bakulongooseza ewaka, bakuweereza engoye, bakusiimulira, bakugololera, bakulongooseza ennyumba yonna, bakusiimulira madirisa, enzigi, compound bazitereza kussa n'okuzirongoosa. Kugamba gwe ekintu kyonna kyolina ekyaguba bo bakikukugolera. Booza amamotoka, booza buli kimu kye walirowoozezzaako, bakola ma offices, masomero, ewaka, malwaliro, kosate mpozi n'ewantu wonna, mizikiti n'ewalala. Gwe ayina embeera yonna ey'okulongoosa oba ky'oyagala okulongooseza bano bajja kuba bakikolera. Noti 783495479. Kakati Darius Makambako ononga wa polisi mu ggwanga erya Tanzania eya traffic ye yatutte musajja munne Evans Masano myaka 32 mu kkooti oluvannyuma lw'okuba nti Makambako yawa Evans obukadde obulya yongusa afunise mukazi we olubuto oluvannyuma ye okulemererwa emyaka 6 nga balina omukyala ono. Makambako ne mukyala we bali mbufumbe emyaka 6 wabula ngeri okuzaala pe. We byagaana n'agamba ndabika oba nze ndiko obuzibu kangambeko ku mukwano gwange ndaba oba ye anaasobola okuba ng'akikola. Era bw'atyo n'akwata obukadde 3 n'abuwa Masano agende afunise mukyala we olubuto. Era kino we kyagaanye bw'atyo n'addukira mu kkooti asobole okuba ng'ayokubira enduulu aliyirirwe oba munnange afune obwenkanya mu mbeera bw'etyo. Kino nno kyabaawo kitya? Bano bakkaanya nti buli wiiki Masano agenda kubeera ne mukyala wa Makambako emirundi 3. Era kino baakikolera emyezi 10 ne giwera emirundi 75 we gyaweddeko. Makambako n'agamba gwolaika togenda kutuukiriza mulimu gwe nnakuwa. Era bw'atyo mu kwagala obwenkanya yaddukidde mu kkooti asobole okuwekubira enduulu babatawuluze bamuyambeko aliyirirwe. Sinakindi afune obwenkanya ono lwaki yali asente ze ngasobola kumuwa mulimu gwe yakola kubanga tasobola kukola mulimu gwe yamuwa. Ensi mumugirabe bulabi naye ebyo bye bigitambuliramu ate namwe oba bye muyitamu simanyi muwulira biwulire ne muloza tebiriyo biri wano ku muliraano mu ggwanga lya Tanzania. Wano ku muliraano mu ggwanga lya Tanzania webiri mwizi okoza tunyumya firimu osobola okugenda n'onoonyereza kugwa wakana nti oba mu Tanzania eggulire eryo teririyo. Era bano kkooti erindiridde okubanga ewuliriza ensonga zaabwe naye ng'ensonga kusasula muntu n'agaana okukola omulimu. Mulimu ki? Kufunisa mukyala w'oli lubuto. Byakukkaanya si bya bwenzi bwenzi kwega bakkaanya era kwega ne batuuka ku nzikiriziganya nti nze kirabika kigaanye naye gw'oyinza okubujja kunnyambako. Ono ye Evans Masano musajja mufumbo ayina n'abaana babiri ono gwe mulaga gwe bapangisa oba gwe bawa ssente okukola ng'omucuba. Mufumbo ayina n'abaana babiri abawala kakati munaye bamupangisa ng'omucuba agenda akola ekicuba afunise omukyala ono mukamakambako olubuto ssente azitwale mbulungi nekirabika omulimu gwamulemye. Kakati simanyi Makambako Masano yalemereddwa oba mukyala Makambako yatazaala.
era naye nsenu Katonda yasinga okumanya n'ebigirimu naye biri mu ggwanga ya Tanzania bane kambabulira kintu kimu ebintu by'okuzaala tuleke biretamu kubala atana muzannyo nti omuntu osobola okuba nga toza ng'ozaala naye ne kitwala ebbanga nga tozadde ekyo kisoboka era ne wobuuza abasawo bajja kugamba kisoboka nti nga buli kimu ekikyo kiramu oganizo zonna nnamu products zonna nnamu naye ne kitwala ebbanga nga tozaala either nga fertility rate eri wansi n'ebirala n'ebirala ng'oluusi yeetaaga kuboostingamu katono naye ng'osobola bulungi nnyo okuzaala naye ne kitwala omwaka ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna nga tozadde mu gwokutaano n'ofuna omwana ku saidi zombi ku y'omukyala n'omwami newakubadde ebiseera ebisinga osanga kapo nga tebazaala basinga kiteeka ku mukyala naye nga kisobola okuba ne ku mwami nga naye tasobola kuzaala ng'oluusi enkwaso z'ennafu n'ebirala ebiringa ebyo naye ebiseera ebisinga kiteekebwa ku bakyala nti be batazaala naye oluusi singa muba mufunye abakugu basobola okubabuulira nti mwenna muli bulungi naye ono yeetaaga okubusitingamu katono oba kino na kino kyekikyaganye wakati wammwe oba mugumiikirizeemu ebintu bya Katonda bizibu basobola okubagamba mugumiikirize mbugumiikiriza kimala mujja kufuna omwana naye ebiseera ebisinga abantu obasanga ku ndagu obasanga bakoze ebintu nga bino simanya ono anzaalire simanya ono biki simanya banzigyeko enkwaso n'ebirala ebiringa ebyo oluusi kyetaaga bugumiikiriza ate woba tozaala ne wookola otya tojja kuzaala ye kakati kambuuze ono we yabadde ng'apangisa oli omwana yalibadde wuwe oba yalibadde w'oli ebintu ebimu simanyi naye buli muntu abako n'endowooza ye kuba kati neebuuza masano singa yafunisa mukyala wa makambako olubuto lwalibadde lwa makambako oba lwalibadde lwa masano awosola nawo okukyebuuzaamu okugyako abantu okuba nti munnange bejjako ne baba nga bawuguka naye oba yali agensalabe ddala kituufu nze ndeka obuzibu oba omukyala yaliko obuzibu nga kyeyali agezesa naye neewunya n'omukyala asobola okukkiriza ekintu ng'ekyo nti aga kati munnaye engeri gye nnemereddwa ono kanyamba okufunise mutuufu kibaayo kale naye ebyo tetujja bigenda mu nnyo munnaye batu bye baasalawo naye nga bwegambye ensi yakugumiikiriza mwekwase Katonda muleke kupakuka muleke kubanga mubeera ku pressure muleke kubeera desperate lwakuba nti oluddewo okuzaala saba Katonda oba olina obulwadde bujjanjabe abantu abamu kigaana okuzaala kubanga tulina obulwadde mubiri obugaana oganyiza ffe okubeera active okuzaala twejjanjabe nga bwe tusaba Katonda ng'ate mpozzi bwe tukole ekyo ekisaanidde okubeera nga tufuna ezzadde otherwise tujja kukola ensobi tujja kwendingapu nga tuli malogo tweningepu nga tukoze ebintu ebitajja olw'obuntuntu obusongasonga obutonotono oluusi obusobola okuba nga bugwa mangu.